Otambuze. Wanji tata. Otuse chiterete. Sinaba tata. Locho yagala mu byale biri mu ggwanga Uganda. Tugende ku nsonga endala. Abaana abato mubanzigire mu video eno. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وبينو مهم بولي بارك سيكا يا باتولا وباكيني باف Seka tulangu kakasa Allah tukama mchirabu chafichu tukufu Qur'an Wa badawudhu billahi minashatunur rajim Wa asirru kawlaku Oji harubihi Innahu alimu bizati sunna Kale abafumbo Abafumbo mutule Abafumbo tula Wallahi Allah kusasili ajati ufuno musajji Atwa kutenguli wa mazimanga katibambi na umucharu Allah kusasiru funo msaji ata kuyika Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tata omulimu tukukoze bulungi naye tusanzemu abalwadde babiri. Abalwadde babiri mu bantu abo bonna jesi ne tufunamu abalwadde babiri bokka. Ye tata. Gw'osinga okumanya gwe wakuguka mu bino balwadde ki? Omulwadde asooka tata. Gwe nninza okuwulira. Yalwala obulwadde bwa tokati. Obwo nabwo bulwadde gye buli mu nsi. Gye buli tata. Tokati bulumu abasawo mu bujjanjaba butya? Tata, oyo ye namu wa drip. Oyo wa drip? Jamu mara. Nikuwa daka desoko mtepele kukuchuka. Keka umana kukeka kwa drip umeba. Yone ya lwala tukati. Yone tata. Wani? Yone tata, kwa tomulabe. Kali tunalaba abana bange bakujanja bitebwe mwakogira banta teko mzee abana bange bakujanja bitebwe ere ontunalaba na tusasula alama mwala wange musawo wanji tata omulwadde owokubiri wa musanzu otya omulwadde owokubiri wanji tata mulwadde tetweralikiriza naawe mulwadde kiki era naye bankugambira wano obulwadde obumuluma obulwadde obumuluma obulwadde muhabba habba yalwala mahabba habba mahabba habba mahabba habba galuma mahabba habba gakutambuza ne mukasana kati oyo wa mahabba habba musawo oli tumulabe wa drip kati oyo mwe mumujjanja bamutye wa mahabba habba tata kunoonyereza kwe tukoze mpulira kuhinyanyonyi olumulira eddagala lirimu baliyita batya dyo tangamba mawadda wadda tata lyeryo mawadda wadda era mawadda wadda Rozi jetulawie na emu noteri Ani anaji tuletera Tubuli ni msao mkute
Mwema kuguka mwebio fetuno nyabu no nyansibi netuwe lila vana. Ata Zubeda. Zubeda. Ya ineta galea. Sawa kuchusa mweye linya. One naide nempo wanze mpose mugabula. Kupato pa mugabula. Mpito mugabula lija unkulela. Hey, oli mugabula. Wechiri. Soko tulake chuli na mugabula. DJ. Manyo mwavu chafu na cheye. Nita mbuya kaiba nsima wana wana. Welago mugabula. Nsime inja ulu. Welago wa boda boda na jaketi.
akasi kabigambo abana bo mugabula mbazayo abasaba mukanga tibalwa kumusana saba kusima nsiba yakombezi oke bilala sijja basime amen njagala kuyisinganya obange ko maseyo niyo wajisibi ono ndabubiri eba siko wajisibi ono ndaka aha ekisige ye bere na basima ayake sibe kya mubiri baba kusibe ndonda ko kamu
Katumwa, katumwa. Kale tujikole ngawe kwa gamba. Kuchetolole kukwe tolozi. Ijira kubelenga Muhammad ya inakea Evi wano tukenda kuongela kukuongeze Ije, ngokuwa Kati mama angolio mwete olore jika ote Mami, bebu roba anga wete olora wanga uge tuleseyo Nakula marumuna ye nasigala moka Babalabe rumuna ye nasigale mwaka Nala mteva deyo Awadari ndo kwenso kamu vilikuwa simi Ani kuhuwa Hey, what do I take a say? Hey, you take a take anyone to Murujaru no Roka. Bakalita family care, Kuba Mama Ji. Tuna kulaba ambo, gende nange kari te. So hola, abasa. Kuma woko, tuna wepo kwanu kebe. Ah, hey, no te hariyo family planning. Tuna yambe, masaji yange tuke joli. Ote te, ye, ye, ye. Abako, abako, tu isinga njena abako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Bani gizeko murusoko wa mururi meruna roma. Ewa njina zika wakiba wabu zeko. Mujimu vuzi nje. Tukumile koli imbanga basi. Olona bukosi lepo yamba za sitoki. Nikata soko kwa mizi kia sana na uwe. Mubulamu ebigambe ebigumi ebibuulirira katika tukezise mukadde wa faida kika bbiri Abdullahi ibn Shaitan ar-Rajim Bismillahi ar-Rahman ar-Rahim Alhamdulillahi Rabbil Alameen wa salatu wa salam ala ashrafil mursaleen wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina wa ba'd Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Abakulu bechika Eri abagenyi bonna b'ekitundu kino n'abavudde ewalala mukkirize mberenga mbaniriza olujja luno omuli sheikhe wange Saali yanfuula kyenge essaawa eno sawaba nsasulemu nyagala mukkirize mberenga mbalaga abamu kubakojja ba Zubeda abatono abazze Zubeda faba muzaala ebbeere yayonka lyaffe ffenna tuli banjwemu Era bw'otunuulira sayizi n'endabika
gamba yasobola okulaga nti fenna tuli banywemu ewaffe ti batuzaala bangi abaana 40 mu famire kugamba olaba nti famire planning teyaliemu saba allah asasire bazadde baffe kasabe bakojja batuule ekigambo kyange kyandibadde zubeira ne munne muhammadi okubeera nti olunaku luno balutwala nga kyamuwendo teriyo olunaku lusinga kunyuma nga luno era abaana mubango birimu abakyala abasinga obungi olunaku luyasooka okufumbirwa talwerabira ngaera bwaterabira olunaku luyasooka kusindika mwana nolwekyo temanye nti zubeira ne muhammadi olwaleero terujja kuva mu bwongo bwammwe nimbeera nga nsaba mwana wange zubeira abeere nga ajjukira olunaku luno buli lwana abalowoozezza okunoba asibaakomewo olunaku luno alujjukire amanye nti ffe maama we bukyanga afumbirwa wano tanobangako naye mukoddomi waffe omugenzi allah amusaasire tebaletaako omusango nti balwanye ate buno bukyamu mwana wa taata bwe butu abaganyi bali wano ngonyompitabiisi nkutumidde abaana bakundetere basinagana obadde balajana abaana mwe basaagasaaga mbadde mmanyi okyali kampala nga nazze asalamualeykumwebale butatutenguwa nogira musirimirwamu munanga ali nalikozeeki